Sina mama, sina na papa. All about humanity, it is the only way. Those who care for others are the heroes of today. And those of us with much to give are caring for the poor. Wazaliwa mwaka ki? Bidi mukaga. Ogamya manya go gwani? Nabunya jali. Oli mukibina ki? Primary 7. Primary 7. Musomero ki? Kyetume St. Gonza. Kyetume St. Gonza. Kyetume kisangibwa awo. Kikandwa. Mama we yani? The country the night. Ate tata wo? Chali mpa zaidi. Mama yapanga na kazaliwa. Tata afite landi mukulu miaka nga musanvu. Mama yafaki? Simanyi tebangamba. Ate tata? Tata yafa accident. Ati tata weyafiira wali obeera naye oba? Nali mbeera ne tata kasi tata yafa senga n'asaba n'andeeta. Senga we yani? Namwanje Hadija. Abeerawo? Abeera Kikandwa. Kikandwa? Kati gw'obeera naye? Ova Kikandwa n'ojja Kyetume okusoma? Waliwo mayiro meka? Mayiro emu. Tuli abaana basatu. Muto wange anzirako naye gyali. Yani? Yalina Kawoya Jamila. Ate omu yali mu kibiina ki? Ali mu primary 6. Ate omulala? Bamuyita Namfaya Zaika, mwana wa mwana we yava eddala tunayita nnyina. Mwana w'ani? Wa mwana we. Mwana wa mwana wani? Wasenga? Wasenga. Yakola ki? Yagwedda? Yagwedda ali. Mama wa atereke naye teyakula na mama we. Tamunana. Kati buzibu ki bw'osinga okusanga nga ggwe mu bulamu obwo? Ki ekisinga okukaluubiriza, ki ky'otalina, ki kyewandyetaaze? Bingi bye sitalina. Ekizibu kye nsooka ofuna olumera ngenze mu nsonga z'abakyala sitera bba na kkaadi. Senga wange takola ate mbeera neetaaga school fees. Babeera bangobagoba ku ssomero oluusi ne tumala olimu kati n'obuzibu obulala bwe nnina seluusi obyaggula engoye engatta ebyo. Era abaana bawala bye beetaaga tasiina byakwambala, siina kkaadi ne school fees abasobedde mbadde nsaba abaana amasiina, mbadde nsaba abantu ezo ngendeko mu kulaasi ezawala oneko mu yunivasite nange nsobole oyamba ngeyaki nave mu ngeri eno. Ayagala okuyamba akola atya? Ayagala okunyamba akuze ku nnyamba y'ekisiina. Those who care for others are the heroes of today. And those of us with much to give are caring for the poor.